Nalisa obulokole buno kyebayita obulokole, abantu kyebatamanyi, obulokole kuba kuva mu kibi n'okola ekirungi. Obulokole si nyumba nti bwojja mweno kyakiyayiga muluba mulokole, kuba naye erimu abatali balokole. Obulokole oba obusiraamu si muzikiti nti lwogukyamyemu olwo oba osiramusi, omutima gwo gwogusiramuka. Kati ate nze kyenazuula nti Katonda kirala neddiini kirala. Nze eddiini nzirabanga movement FDC, People Power, kuba nabyo bibiina bya bufuzi, bikwasa mpisa, bonna balwanira kugenda mu ggulu, naye nga beekuba ebikonde, nze ndi wa Kakande, nze ndi wa Yiga, nze ndi waani. Naye nga kakati nyina okutegeera bajjajjange nti omuntu omukulu yenna ategeera olina okutunula gwe wali otuddeko ne weebuuza ekika mw'osibuka. Oli weebuuzizaako omuzimu omukulu gw'ovaamu nti ani yatandikawo ekika kyo? Kuba omuntu bw'afa afa mubiri, era nze Yiga nzikiriza nti afudde mubiri, omwoyo gusigala kukola ki? Gulaba. Kuba ne bw'ogoberera Bayibuli, Yesu tagendangako mu ggulu na mubiri, yagenda mwoyo. Yensonga lwaki yagamba ndibasindikira Omwoyo Omutukuvu, kubanga akimanyi omwoyo mpewo, kuba muzimu, gujja kubeera buli waayagala. Osigedde? Batugamba.